amaze okwegatta ku ttiimu ya Ethiopian Coffee okusinziira ku mawulire agavaayo ajja kuba abakubira omupiira okuva sizoni eno okweyongera mu maaso emyaka ng'ebiri mirambiri. Ajjukira nti abadde free agent ku ttiimu ya Kampala Capital City Authority, naye wano mu Uganda asambiddeko ttiimu nga Sports Club Villa, asambiddeko Vipers, kale ttiimu ezirabika nti zibadde nnene nnyo, zonna abadde azisambidde. Musambi oyo agolaba ku screen yo nga assigning endagaano ne Ethiopian Coffee Buna, ttiimu gyagenze mu kaseera kano. Si ye musambi asoose okugenda mu Ethiopia, tuwalabye abadde mu St George ba Jamal Salim, bonna abakubidde omupiira mu ggwanga lya Ethiopia. Kakati etteeka eribadde erizinya bannabyamizannyo akaguje erya sports bill, President Kyaddaaki amaze okubeera nga lisayininga, lijja kuba lidda mu Parliament lifuuke act litandika okukola. Etteeka lino ebimu ku ebyo birimu lirambika nti ebyemizannyo birina kutwalibwa ng'ensonga bijja kuva mu amateur bitandika okubeera professional. Ekitegeeza nti bonna abanaabyetabamu baba basobola okusasulwa ensimbi, tebeera bya leisure. So kye kibadde ekisinga obunene ekiruma bannayuganda abawagira ebyemizannyo nga tukyali ku act eri y'olukumi n'okusoba. Kaakati President Museveni mu byayisiddwa alitaddeko omukono. Mpozi ate agambye nti omuzannyo gwa kickboxing bwe guba teguli ku priority games bagusangulirewo ddala. So byemu ku ebyo ebivaayo tujja kubeera nga twongera okulambulula etteeka eryo nga bw'olabaawo sipiika ng'aliriko ebbali awo. Tujja kuba twongera okulinnyonnyola olitegere bulungi biki ebirimu, byonna ojja kuba obiraba wali ku ssaawa 7 nga tukomyewo okuttaanya nawa we tufunira nga bannabyamizannyo ababikolamu. Kale etteeka eryo ndowooza President Museveni naye Kyaddaaki akirowoozezaako nti ebyemizannyo birina okubeera priority mu nteekateeka ya gavumenti ya Uganda. Kaakati nga tweyongeddeyo wali mu ggwanga erya Spain.